كلمة تي في كتالو قدامو قدام كتالو إيش يا بوتي بوشان يالي ييتانغا شارون بقولانغا إنا تيك توك بيج نك تيك توك ييتا بوتي بوشارون بوتي بوشان نتوبالي تاك مبوزي يا بوتي بوشان نينجري جيافا يجا يوغاندا يمالولو نكولومو نافا tugenda kubeera nga tuwa details ze twakafunawo ku muwala ono nga bwe twabagamba nti tugenda kubeera nga tufollowinga story ya Potebosian tubeere nga tubawa details. Ngenda kusooka n'okubeera nga mbalaga ennyumba ya Potebosian gye yali azimbye ebbanga lye yali amaze ebweru. Ennyumba eno Katonda teyamusobozesezza kubeera nga agibeeramu naye nga nnyumba y'amaanyi nga bwemugiraba mu kifaananyi ekyo. Nyumba nnungi ne video mugenda kubeera nga mugiraba. So olugamba nti ono kadama abadde alina kyeyekoledde. Enfa ya Potebosian tugenda kubeera nga tugibanyonyola, tujja kufunako n'omu ku bantu abamumanyi atunnyonnyoleko enfa eno yali etya, kiki ekyaliwo, bateebereza ki. Tunyolere wamu ne famire ya Potebosian era nga tubagamba bakadama mwenna mubeere begendereza ddala nga muli ebuwarabu nga mugenda okukomawo n'okubeera nga mutuuse wano e Uganda. Ennyumba eyo nga bw'ogiraba Potebosian gye yali azimbye tugenda kubeera nga tuddamu okulaba ka vidiyo yako gye yali azimbye. Nyumba nnungi, nyumba ya kalina. Era olabira ddala nga ekintu yali akikwasaganyizza bulungi, eri wafunda azimbye bulungi kalinaye nga ye dream ye nga naye agamba nti kankole nyinza okwesanga oba yali mupangisa oba yali avudde mu bufu naala kangende buwarabu nkole nveeyo nsobole okukomawo wano nange neeyimirizeewo. Naye Katonda yamanyi lwaki yakikola bw'atyo. Nabeera nga teyasobola kubeera mu nnyumba yeeyo nga yemugirabaawo. Tujja kubeera nga twongera okubeera nga tubaleetera story eno nga twogerako n'abantu abaali bamumanyi biki ebyali bimukwatako. Waliwo ne bafollowers be osobola ogenda mu TikTok n'oteekako Potebosian. Tujja kufuna ne video tubaleetereko obuvidiyo bumu bwe yali nga akola naye nga kitalo nnyo ddala. Wakyaliwo information gye twagala okubeera nga tufuna nga tebuusibwa buusibwa gye tugenda okubeera nga tukomawo wano tubabuulire mu reliable source gye tumanyi nti nno ddala eno eri reliable. Twafunye vidiyo eyo ey'ennyumba okubalaga nti Sharon yali alina kyeyeekoleddewo naye Katonda bw'ati bwe yagamba nti zimba n'ennyumba eyo tojja kugisulamu. N'akomawo Uganda bakusasawe mpulira bubi mutwala mu ddwaliro bwatyo n'afa. Tujja ne story ndala ekwata ku Potebosian. Hadachi tukiriza.